Nkwanirizaako gwe munnange akyajeekomeddeko ensi Buganda anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe Kabanda Musoke ow'ennabalanga wali mukyagwe akaala amatendo nze nkubuzaako nateera olunaku olwaleero nga munnange olunaku olwaleero nkuleetedde amannya agatuumwa mu kika eky'Ekkobe agatuumwa mu kika eky'Ekkobe era nga nsoose n'amannya ag'abaana ag'obulenzi mu kika eky'Ekkobe. Tulinamu Nsereko, Kakinda, Namukangula, Kitunzi, Ssenyondo, Busuulwa, Kayongo, Ssemagulu, Kibugo, Nkuboye, Mutumba, Ssevume, Teketwe, Nakanyakali, Miti, Kayuwa, Lwabiriza, Magala, Nsozi, Male, Sekamatte, Sewakiryanga, Kibombo, Sebuliba, Kiwalabye, Settuba, Nviiri, Ssenyomo. Abo nno be baana ab'obulenzi wali mu kika eky'Ekkobe so nga ate bano be baana ab'obuwala. Abaana ab'obuwala tulinamu mu baana ab'obulenzi era mu kika eky'Ekkobe tulinamu Muluuli, Ssekkonge, Ntembo, Kirabira, Mulaalira, Mabirizi, Kiragga ne Kawuma. Ate nga gano ge mannya ag'abaana abalungi ab'obuwala mu kika eky'Ekkobe. Tulinamu Nababi, Nakayuwa, Kiwaamaaso, Mpuuna, Nakakaawa, Nakibuule, Nambalirwa, Mbatudde, Nambiro, Namale, Nantumbwe, Nango, Nabanoba, Nantege, Kiwabudde, Nabwami, Namaala. Abo nno be baana b'obuwala mu kika eky'Ekkobe. Abange nzikiridde ennabalanga wali mukyagwe tuddiŋŋana ate ku mulundi ogunaddako nga nkuwaate ebikwata ku Buganda ebirala. Ayi Katonda kuuma Namulondo.